Abaluganda mwenna gye muli Mukama yeebazibwe. Obudde obusinga ojja kwegendereza ebintu ebyaliwo bye bigenda okuddamu okubeerawo. Obudde obusinga bwe tuba tusoma history bagamba history ekujjukiza ebyaliwo, ebiriwo n'ebigenda okubeerawo. Mukama yali atukoze bulungi era yatukola bulungi n'atujja mu lockdown eyasooka, naye era kati era abakulembeze batuzizaayo mu lockdown ey'okubiri. Byonna twebaza Mukama kubanga Abaruumi 13 tugamba okugondera abakulembeze. So, byonna tubyebaliza Mukama. Ekisenge mwendi is my prayer room. Temufaayo nnyo nti eddoboozi liwaawaala, but I'm for my prayers. As I was praying, the Spirit has brought me too many angels before me, and the room is so squeezed with too many people. And eventually, the Spirit told me to pass on this message, saying that this message is not mine. This message is for these angels who have come before me, nga beetaaga emmere ey'omwoyo, nga beetaaga ekigambo kya Katonda, nga beetaaga okuweebwa ekirungi. So based in my victorious prayer altar at my residence, nsindika obubaka buno bwonna eri buli malayika eri ebweru eyo eyeegasa ku malayika eziri mu kisenge ky'essaala yange. Mukama akozesa obubaka buno okuwambaatira, okunyweza n'okukugumya. Mbujjidde mu kitabu eky'Abatesalonika, ebbaluwa y'Abatesalonika esooka, the first Thessalonians chapter 5, okutandikira ku lunyiriri lwa 16 okutuuka ku 24. Leka tugendere awo. Nsaba ebigambo bino Mukama Katonda akuyambe, obiweerezeeko munno, obyebuulirireko, ate ofune okubikkulira okw'enjawulo. Ebigambo bino bigamba olunyiriri lwa 16 nti mu buli mbeera mubeere nga basanyufu. Ekyo ekisooka, be joyful always. Buli kaseera musanyukenga, oba bakuggaddewo oba tebakuggaddeewo, beera musanyufu. Joy is a fruit of the Holy Spirit. Bw'osoma Bagaati essula ya 5 olugero lwa 22, essanyu kirabo kya Katonda. You should not strive to be happy, because happiness is short-lived, but joy is long-lasting and eternal. Joy is long-lasting and eternal. Joy is given by God Himself. That's why ekyawandiikibwa kigambye mu buli mbeera abooluganda mubeere nga basanyufu. Todda kwekubagiza ne munno nti tuli mu lockdown. Todda kwekubagiza ne munno batuggaddewo. Todda kwekubagiza ne munno nti ebintu tebigenda kutambula. Togenda kwekubagiza na munno ow'ensi nti waliwo ekigenda okugaana, waliwo ekitagenda okutambula, kubanga batuggaddewo. Mukama yatukola bulungi nga tunnabagenda mu lockdown. Twalangirira the special grace season. Bw'osoma Batimoseewo 2 Timothy, God works in season and out of season. Nalwawo ng'ajogera ekigambo ekyo, era tukyali mu kadde ka kisa. Ky'omanyi kyonna ky'obadde opulaninga, ky'obadde weeyamye, ky'obadde okola, tekiteekeddwa kuyimirira because of the lockdown. Ennyumba y'ebweru eyinza okuba nga nzigale, kanisa ez'ebweru ebizimbe, naye kanisa y'omwoyo eri so active. I have not slept since last night till now, sinnaba kwebaka. But what I've been seeing in the Spirit and what I'm still seeing in the Spirit is more than enough. Actually, God is using my spirit more than before. Ekitegeeza ennyumba y'omwoyo Katonda agyetaagira ddala. Teri kintu kiteekeddwa kuyimirira, teri bweyamo butateekeddwa kutuukirira nti kubanga tuli mu lockdown. Never. Mukama Katonda akozesa abantu be n'okusingawo. It's like omuntu bw'afa
katonda atamukozesa n'okusinga bw'abadde ng'ali mulamu. Because the spirit is alive. The spirit tesibirwa kkubo omwoyo gutuuka wonna we gwagala kubanga omubiri ogubadde gukugira guvuddewo. So the spiritual body moves faster than before. So that's why I'm telling you, my brothers and sisters, be joyful always. Ekyokubiri olunyiri lwa 17 lugamba pray continually. Temuzikiza ssaala. Abooluganda musabire bannammwe, abooluganda musabire obuweereza, musabire abasumba bammwe, musabire abaana bammwe, musabire emirimu gyammwe, musabire abazadde bammwe, musabire buli kimu, musabire programu zonna ze mulina. Pray continually. Nammwe mwesabire. Bw'osoma Yokaana 17, Jesus prayed for himself, he prayed for his disciples, he prayed for the whole world. Naye ng'asabira abantu baleme kugwa. Mu biseera bya corona abantu bagwa nnyo, mu lockdown abantu bagwa nnyo, abantu babeera mu lugambo, abantu babeera mu kwekkiriranya, abantu babeera mu kwogera ku basumba baabwe, abantu babeera mu kwogera ku makanisa gaabwe. Abooluganda abantu bangi bagwera mu lockdown. Nsaba Mukama Katonda waleme kubawaabula, nsaba Mukama Katonda waleme kubaawo ekigambo ky'owulira ekikujja ku Katonda wo, nsaba Mukama Katonda oleme okubula, kubanga amazima amatuufu ne bw'obula Katonda asigala Katonda. Okubula kw'omuntu tekigamba nti Katonda avuddewo, agwa yekka. I'm telling you, lockdown gyegenderezenga nti buli lwejja ereme kubeeranga ya kikolima eri obulamu bwo. Leka lockdown ejje ebeerenga ya mukisa. Mu lockdown Mukama Katonda akuweeremu ploti yo, mu lockdown Mukama akuweeremu ekidduka kyagazi business yo, akuwe entambula, akuwe okwongera okumutegeera, okole ebibye, osige, ofune omulimu, ofune promotion, kabeere kadde akakwongera mu maaso, si kadde kakusuula. Abooluganda abaana baba tebakuŋŋaana babeera mu lugambo, ne bagamba tugende tukoleyo ekyoto ewa gundi, badda mu lugambo, badda mu kwogera, ne boogera ku kino, gundi yakoze kino, ebya gundi wabiwulidde. Abooluganda abaana bangi bagwira nnyo mu lockdown. Why? They are not praying continually. Omuntu agenda okusaba ateekayo omutima gwe, tayagala mutima gwe gubeere kyafu. Actually, Katonda atugamba yatuyita to be pure, not to be impure. Bw'osomera Abatesalonike essula ya 4 olunyiri lwa 7 lugamba, for God did not call us to be impure, but to live a holy life, that life which pleases God. Omutima gwo guwe Katonda. Genda mu ssaala, ne bw'oba oli ku mulimu gobeera mu ssaala. Enjiri yasembayo twayogera ku maloboozi. Weewala amaloboozi. Amaloboozi mangi, aga korona mangi, ag'ebisuula mangi, ag'abasumba b'enjawulo mangi, naye yimirira mu mafuta go. Abooluganda alemerako yawangula. Pray continually. Amaloboozi g'ebika byammwe, amaloboozi g'emikwano, amaloboozi g'abataagaliza, amaloboozi g'abo abavuma, amaloboozi g'abo abakonjera abataagaliza, amaloboozi mangi. Bw'ogenda ku buweereza obwaffe babamanyi nga ki? Buli omu kati asimbye eriisa alabe. Musumba Julius asabisa atya abantu. Oyo tumumanyi ayagala nnyo essaala era ajja kubeera kuganiza. Kati bategeka basirikale bajje bankwate. Bandabe katuuti bajje bankwate era banzijemu ssente. Tebankwata nti baagala kunkwata, bankwata because baagala ssente. Naye mwattu Katonda ono mwesigwa. Ekyankwatisa omulundi ogwasooka kyali kigendererwa. It was a divine mission, it was a divine purpose. Kyaggwa era ekizimbe kyali kinnuma, mwe tusabire era mwe tuli. Kati this time kibasaze, tebajja kundabako, tebajja. Naye buli muntu ali connected to the spirit of the Most High God at fame will always get to know what God speaks. So mbasaba nnyo Mukama Katonda abanyambire, musabenga obutakoowa, musabire obuweereza bwaffe. Mukama Katonda ayongera okubugabirira mu kaseera kano aka COVID. Tulina okusasulanga installments zaffe nnene buli mwezi. Mukama Katonda akuyambe ku Friday, buli omwesigo y'ogiweereze,
buli omu obeereyo endagaano yo gy'okola ne Katonda. It's a covenant service on Friday. Covenant service teri bubeezi ku church, ne buli omu tegeeza munno teri ajja kubeerangayo ku church. Twalayo obweyamu bwo asobola obuteeke ku ssimu abakola endagaano zammwe ne mweyamu obukadde bw'essente ne mweyama ssente ez'enjawulo mitwalo 5. Abooluganda tukyalina omulimu munene ogw'okusasula ekizimbe kya Katonda. Ate atuteeseeko challenge alabe who is really committed to doing my work. Awo nno okuva mu covid ojja kulaba Mukama nga bw'asitula abantu, okuva mu lockdown ojja kulaba Mukama nga bw'asitula abantu be ababadde abeesigwa era nga bw'atyo bw'akikola. Era abatabadde beesigwa, I'm telling you, bajja kugwa. Ayawula a weed from the unwanted, ayawula engano ku the unwanted weed. Kabakadde kakwawula era ojja kwesanga after covid lockdown abantu abamu nga bagudde. Why? Because they were disconnected from the spirit. Gye baali bagamba nti baagala ne bagamba covid yakola bwati. Covid tabeera kyakwekwasa eri muntu alina Katonda. But one thing, pray continually. Njagadde nnyo ennyiriri zino olw'18 lugambye, give thanks in all circumstances. This is God's will for you in Christ Jesus. Mu buli mbeera weebaze Mukama. Oba oli mu lockdown mwebaze, oba oli out of the lockdown mwebaze, oba oli mu kusanyuka mwebaze, oba oli mu kutawaana mwebaze, oba oli mulwadde mwebaze. Give thanks to God in all situations. Mu buli mbeera Mukama Katonda. Abooluganda mwebaze. Tumwebaze nti tuli mu lockdown, alina ekigendererwa. Nze mmanyi bulungi Mukama Katonda ateesewo ebintu bino atusobozese okukuŋŋaanya ssente ezimalayo ekizimbe kye. Nze nkimanyi bulungi Mukama Katonda bw'ateeka ensi kukukakkana yaasituka. Abooluganda bangi tebaamanya lwaki Sande eyaggwa. The Spirit told me to sit on the pulpit. Saba essaala yo ng'otudde. Essaala yagamba kimu Mukama Katonda ntudde osobola okuyimirira. Kati laba ensi yonna etudde. Abasinga tebaamanya why the anointed sat on the pulpit. Abasinga tebaamanya lwaki omutume yatuula. Tebaamanya. Balaba bulabye omusajja anyumirwa essaala, bannawe omusajja asabye essaala. Never. The Spirit told me, Julius, tuula. Nze leka nnyimirire. Bannange olunaku lwennyini ekyo, little did we know nti bagenda kutuusayo mu lockdown. But the Spirit told me, because I saw people seated and angels standing. That's why for the first time natuula nze situulagako nga ndi mu njiri. Ne Mukama yali aŋŋamba tuula nze nnyimirire. Kyekyo kyennyini kati ekiriwo. Ensi yonna agituuzizza, abantu abatuuzizza, amasinzizo agatuuzizza, abantu kati yayimiridde. It is the special grace season. Nti Katonda ayagala akole nga Katonda eri abo abamwagala. So mu buli mbeera abooluganda mwebazenga Mukama Katonda. Ate wulira olunyiri lwa 19 agambye musabenga obutakoowa, naye 19 n'atugamba do not put out the Spirit's fire. Temuzikiza muliro. Abooluganda tebawazikiza. Alina endagaano yo gikole. Olwaleero lwakusatu bw'oba wamanyira okuwaayo ekiweebwayo ky'ensigo yo. Abooluganda buli mukutu weeguli. Buli muntu ajja ku church amanye emikutu waateeka obweyamu bwe. Essimu za musumba kweziri. Teddy gyali ku church. Abooluganda, it is the physical building that is closed. The offices zikola. Musumba alabika ekiweebwayo kyo osobola okiweereza. Ensigo yo ekimu eky'ekkumi osobola obiweereza byonna kubanga musumba waali. Nsaba Mukama Katonda waleme kuba waabula because of the lockdown. Do not put out the Spirit's fire. Sinza, saba, wegairire. The Spirit's fire is the spirit of love, is the spirit of patience, forgiveness, joy, is the spirit of kindness, meekness, unity. Abooluganda mubeere kyekimu. Do not put out the Spirit's fire. Always fellowship with the word, always fellowship with your friend. Temudda mu bigambo. Omuntu bw'ajjewo nga takubulira business, omuntu bw'ajjewo nga takubulira kikwongerako, omuntu bw'ajjewo nga takubulira kikuzimba, oyo mwesonyiwe. Omuntu ajjewo nga akubulira olugambo, mwesonyiwe.
sitaani agenda kutambuza bigere nga jeewuwo ku bizinesi yo mu makaago ku mulimo gwo naye ng'ayagala kimu kukusuula. Abooluganda omuntu atakubulira kintu kikuzimba mwesonyiwe, atambuza lugambo, gundi ayenda gundi yakoze kino, gundi yazadde yajeemu olubuto, gundi yanywedde walagi n'agwa ku kkubo. Please, we don't pay wrong for wrong. Abatesalonika 5:15 bw'atyo bw'agamba, tosasuza kibi na kibi. Bw'aba akoze ekibi gwe mukole ekirungi, bw'aba akoze ekibi tomuteekako lugambo, tomwogerako maggwa. Please, let's follow the word of God in its perfection, so that people are healed and delivered, people are brought back to God. Don't be a source of people's fall. Tobeera abantu gwa kwekwasa nti gundi wamukozeko olugambo therafa wetudiddeyo owulira teyagala mulaba. Please, Mukama Katonda akunkolere bulungi. Do not be a source of people's failure. Do not put out the spirit's fire. Ate wulira olunyi lwa 20 lugambye, do not treat prophecies with contempt. Kitegeeza ki? Obunabbi bw'owulidde eri Katonda wo, eri buweereza bwo, please bwegendereze, bujja kutuukirira. Ate wegendereza abagenda okuwa obunabbi obutaliyo, akulaba wagaggawadde n'agamba gw'oli mugagga. Olwedde musumba yakujjadda mu bwavu, kiki kyakwongerako? You remember when the Spirit was giving me the prophecies about corona nga tannaba na kutandika, kugamba genda kusituka obuwuka bwa mirundi 3. Now you see, we're in the second phase of another coronavirus. Abooluganda ebintu bino buli muntu abadde nange nga tusabira mu mwoyo gumu, nga tunywa omwoyo gumu. This is not news. It is a fulfillment of a prophecy. And after this, I give another prophecy by the Spirit of the Most High God. Era ajja kundaga ekirala. Naye wange, that's why I'm not worried, I'm not scared, I'm not tampered with, because the Spirit is confirming what He showed me. Ate nekibagamba bantu mmwe, you were too many on that overnight 31st 2019. Buli alina vidiyo eyo, ddayo owulirize vidiyo eyo, ddayo olwookinga enjiri eyo. Twava ku church oba saawa nye ez'okumakya nga tusuzeeyo. But the Spirit was still giving out the prophecies for 2020, for 2021. Bannange obunabbi bwali bungi, buli omu agenda akwate that prophecy, because agamba mu biseera eby'envanyuma buli kitonde ekirina omubiri kijja kuwa obunabbi. The Spirit will land on everybody and everybody will prophesy. Do not put out the Spirit's fire. Please treat prophecies with contempt. Ate 21 n'atugamba mukeme buli mwoyo, test every spirit, naye hold on to what is good. Buli mwoyo ogugyewo, please yawula ekibi n'ekirungi. Separate. Jamu ekibi otwale ekirungi ekigenda okuweesa Katonda ekitiibwa. Ate 22 agambye avoid every kind of evil. Abooluganda okwekkiriranya is evil. Obutatuukiriza ndagaano is evil. Okwogera n'ab'ensi nti ebintu tebitambula, ebintu biganye is evil. Okola olugambo is evil. Obutasonyiwa is evil. Obutebulira ku kigambo kya Katonda is evil. Obutawaayo nsigo yo 1/10 kiweebwayo is evil. Obutakola bya Mukama is evil. Abooluganda, avoid what is evil. Buli ekiri evil kyesonyiwe. Awo nno Mukama Katonda agamba mu 23, Mukama Katonda alyoka abawa emirembe, alyoka abatukuze mu mwoyo, mu mmeeme, mu mubiri, nga temuliiko kamogo okutuuka lwalijja. Nsaba Mukama Katonda bwe batuuka okutuggalirawo batuwa ennaku 42, bwe banaatuuka okutuggulirawo, buli omu ng'ali sanctified in spirit, soul and body. Buli omu nga talinaawo kamogo, nga suulira nti gundi yali bw'ati, nga suulira nti gundi yagwira wano, nga suulira kino na kiri. Abooluganda, it hurts okulaba omuntu gw'ojje mu kinnya ate akantu katono nnyo kamuziza mu kinnya. Abamu you don't mind about your business, you mind about other people's businesses. Kyekibaleetera okutawaana. Bw'osoma Abatesalonike essuula y'okuna, Abatesalonike ekisooka essuula ya 4 olunyi lwa 11 lugamba lutya, make it your ambition
to lead a quiet life, to mind your own business. To mind your own business and to do work with your hands, just as we told you. Abooluganda, ekyo kyekikulu n'olw'ekumi n'egamba, so that your daily life may win the respect of outsiders. Abooluganda ako, your life should win the respect of the outsiders. Buli omu asabira ku church oli wabweru eyo okuwangulira Katonda emyoyo, winning souls for God, so that you will not be dependent on anybody but be dependent on the word of God. You want to win souls outside there. Buli omu ebweru eyo tandika okubuulira enjiri, buli omu ebweru eyo genda olaga ekitiibwa kya Katonda atalemererwa. Buli omu Mukama Katonda akuteesa ebweru eyo nti batugira mu lockdown, nga lockdown teri awunya mukagwa lockdown, nga teri akoseddwa, teri alemereddwa, teri afunye kintu kikyamu because of the lockdown. Then God who is calling us, abooluganda, he is faithful, he will do it. Olunyiro abiri munya bwe lukomekereza nga lugamba, the one who calls you is faithful and he will do it. Abooluganda, ennyiriri zino zaagadde nnyo era mpulira njagala nzi summarizing for the glory of God. Buli omu wooli zeebuulirireko, buli omu wooli oziweereze munno, buli omu wooli zikuyambe okumazaako wiiki paka ku Lwokutaano nga tulina our covenant special service. Buli omu ng'awaayo ensigo ye, buli omu ng'awaayo obweyamu bwe. Abaagala abamu bagende ewa Teddy. Tolinda Teddy kujjawuwo bannange, gwe genda otwale ensigo ye, ate bw'otuuka ku church totuula. Genda mu office ya Teddy, waayo kyowadde, funa kyoyagala, tambula ogende. Otherwise tetwagala leero obuweereza bwaffe okutataaganyizibwa, kubanga amaaso gonna kati gatunuulidde buweereza obwo. Abooluganda nkibabuulira, mwegendereze nga mutambula, tobaako kyotya. Tuuka butuusi ku office, waayo ensigo yo, waayo obweyamu bwo. Teddy mubuulidde ekyokukola, buli anaagendayo genda ne kaadi yo. Teddy ajja kukwaniriza, ajja kuwandiika mu kitabu, era nja gendayo akawungeezi nsobole okukwata ku kitabu ekyo ate nfukamire nsabe. Era on Friday nja kubaayo naye era ndabe who has been recorded, what has been done, era nfukamire nsabe Katonda nga mwebaza. Naye buli omu tolemererwa, buli omu tuukiriza obweyamu bwo. Ekibi abaana abamu tebali ku mikutu gino, ate kyobola basitaani atawaanya nnyo abaana abamu. Intentionally this message cannot easily reach them. Why? Media si gye baliko, babeera mu byabwe birala. Naye abagikozesa obulungi mwebale, namwe abagenda okugyegattako mwebale. I know God will use it for good. Namwe abali emitala w'amayanja, please, enjiri bw'ogiwulira, do what it says. Togiwulira buwulizi n'ogamba amiina dadi, amiina Mukama weebale ekigambo ekyo. Ekyo si kyekiwanguza. Mukama agambye, he who calls you is faithful, he will do it. Doing it does not mean listening. Doing it does not mean hearing. Doing it does not mean leaving it there. If God himself can do, then who is man who cannot do? Agamba mu James esula esooka olunyirwa 22. Do not be mere listeners, but be doers of the word. Era n'agamba mu chapter 2 verse 28, ng'omubiri bwe gubeera omufu nga tegulina mwoyo, n'ekigambo kibeera kifu nga tekirina mwoyo. N'ekigambo kibeera kifu nga tekirina mwoyo. So dear friends, ebigambo bino bikwate. Don't pay wrong for wrong. 16, be joyful always. 17, pray continually. 18, give thanks in all circumstances. 19, do not put out the Spirit's fire. 20, treat prophecies with contempt. 21, test everything and hold on the good. 22 agamba atya, avoid every kind of evil. 23 n'agamba, God himself will give you peace, will sanctify you mu mubiri, mu mwoyo ne mu mmeeme yo. Paka lwanajja
n'atuggulawo ebizimbe ebyebweru. Bagenda okutuggulawo ebizimbe ebyebweru nga waliyo omuntu avaayo n'agamba gundi yambuulira enjiri n'endokoka. Nalaba ebikolwa bya gundi nga birungi n'endokoka. Nalaba gundi namwekwatako n'ambuulira ekigambo kino n'endokoka. Yampeereza ka message kano ne kandokola. May this message be your message to sanctify, to change you, to horrify you, to empower you till the 42 days are over. Abooluganda n'abiri munya n'agamba atya, oyo akuyita is faithful and he will do it because he is a doer. Naye era n'ekirala essuula yakuna Abatesalonike ekisooka essuula yakuna olunyira 11 agambye buli omu afe ku bizinesi ye, buli omu afe ku kikye, buli omu afe ku ekyo Katonda kye yamuyitira, asobole okuwangula emyoyo egiri ebweru, asobole okuwininga respect of the outsiders. Abooluganda buli omu agenze ebweru to win souls for God. Nsaba Mukama Katonda ekigambo kino akikuweeremu omukisa. Nsaba Mukama Katonda akunyweze olwaleero olwokusatu buli mulandira gwonna gwe tusabira ku lunaku luno olwaleero, omulandira ogwo Mukama Katonda agojje mu bulamu bwo omubi akumpeera omulandira omulungi. Mukama Katonda ba Katonda atalemererwa era Katonda yatonda eggulu n'ensi. Nsaba buli omu waali, oba oli waka, oba osimbudde dde oli ku mulimo, oba oli mukuba otambula oli mu ofiisi, wonna wooli ne odiyo eno ng'ekuguddeko, Mukama Katonda akuteekako obukuumi bwo, abakwetoolodde abakuliraanye b'otambula nabo b'okola nabo, Mukama Katonda akuyambe, akuwa ebyokulwanisa eby'omwoyo, akusisinkanye ekigambo kyakusinkanya omwoyo we, ate akusobozesa okufuna data n'owuliriza enjiri eno, kubanga obudde obusinga the spirit reveals too much, naye nga it's for the purpose of your empowerment and betterment. Mukama Katonda akunyambire nti ekigambo kikibeerenga kiramu mu bulamu bwo olunaku lwaleero olwokusatu, as we continue to pray for the family root deliverance and healing, restoration and redemption and salvation. Mukama Katonda yogera okusigukulula emirandira emibi egibadde gikuleetera okwekiriranya, egibadde gireeta olugambo, egibadde gikuleeta okukyayibwa, obwavu, okulemererwa, obutatuukiriza, ekkomo, emirandira egyo gyonna Mukama Katonda akisigukulule okuva mu bulamu bwo. Era nga nkusabiranga okuteekera olunaku olwokutaano whereby you have the special covenant service. Mukama Katonda akuyambe to be a faithful partner. A faithful partner yoyo atakyuka. Ayogera mu Ecclesiastes chapter 5 verse 4 n'agamba buli bw'okawanga Mukama Katonda obweyamu bwo ofubanga nnyo butuukiriza kubanga ye takolagana na basirusiru. Era n'ayogera mu Zabuli 26 olunyiri lwa 4 olwokutaano n'agamba buli bw'otwala ensigo yo ng'okaaba okomawo ng'ositudde ebisero, ng'okungudde ebisero. Abooluganda mbasabira nnyo ekigambo kya Katonda tekikola makulu okuggyako omwoyo ng'atudde n'otandika okukikola. That's why God himself is a doer. Agambye is calling us is faithful, he will do it. Olunyiriri olwo lwa 24 he's calling us because he's faithful, he will do it. Nsaba Mukama Katonda abeeko kyakola bulamu bwo nga bw'okola. Faith means action. Faith means moving. Faith is practical. Faith is movement. Mukama Katonda akusobozese mu kaseera kano okole n'okusinga nga bw'okola. Abooluganda akiddamu tuli mu kaseera mutusasulire ekizimbe kyaffe kya New Jerusalem City. Abooluganda waleme kubaawo mbeera yonna ekutataaganya, waleme kubaawo mbeera yonna ekudisconnectinga okuva ku mulimo gwa Mukama. Leka buli omu waali kikakateko. Mukama akwambaza omwoyo. That's why agambye do not put out the spirit's fire. Olunyiri lwa 19 omwoyo ogusasula ekizimbe, omuliro ogusasula ekizimbe, buli omu abeere ne kaweefuba oyo agamba ekizimbe kya Mukama tugenda kisasula tutya. Mukama tuwe obugabirizi okwata obukadde 5, obukadde 10, akakadde kamu emitwalo 5 ogaleete. Teri ajja kubeerangayo ku church. Amasimu gange gonna kwegali, MTN ne Airtel gonna kwegali. Abooluganda tusasule ennyumba ya Mukama tugimalirize, kubanga agamba nti musasule ennyumba yange nange nsobole okugituulamu mpeebwe ekitiibwa. This is Haggai chapter 1 verse 8, 9, 10. Osome ennyiriri ezo, muleete embaawo nsobole okunzimbira ennyumba nange njituulemu nsobole okuweebwa ekitiibwa. Abooluganda leka buli omu asooka azimba omutima gwe ate azimba ennyumba ya Mukama. Ekigambo ekyo nsaba kikuwa omukisa, Mukama akikuweeremu omukisa ng'oyongera okukola ebintu bye. Buli omu waayo ensigo yo,
buli omu waayo okwebazaako, buli omu waayo ekiweebwayo kyo, buli omu waayo ekyo. Manyi Mukama Katonda ajja tusobozesa okukola n'okusinga nga bwe tubadde, so that bwenna bwe tutuukira wamu lockdown ng'ewedde nga batugambe tuliyo tukuŋŋaane, buli omu alina emirembe, buli omu alina obujulizi. Mukama akomereza okubanga Misaki, Shadraka ne Abedunego bw'osoma ekitabo kya Danyeri essula ya 3 baava mu muliro nga tebawunya muliro, kubanga omwana wa Katonda yayingira mu muliro n'abeera nabo mu muliro. Abooluganda mu muliro Katonda abeeramu, mu lockdown Katonda mwali, mu buli mbeera embi Katonda abeeramu, mu buli mbeera ennungi Katonda abeeramu. Kyobulaba agambye mu Batesalonika 5:18 nti in all situations give thanks to God, kubanga mu buli mbeera Katonda abeeramu. In every situation abooluganda labangamu Katonda. Ne bw'oba nga oli wekka mu nnyumba, ne bw'oba nga olina ebikusoomooza, ne bw'oba nga olina ebiruddewo, weebaza Mukama nti akuwadde ekirabo ekikyasinga ssemalabu eky'obulamu. Abalwadde, abafudde, abooluganda tubasabira Mukama Katonda abasusse. Naye gwe atannalwala, ne bw'oba nga oli mulwadde, Katonda akyakwagala. You are friend of Jesus. Oyo afudde takyalina kyagasa Katonda, ne gwe akyali omulamu okyagasa Katonda. Nkusabira ekyawandiikibwa ekyo ddamu okisome, okyebuulirire, n'okubikulirwa kuno kunene nnyo. Mukama Katonda akuwa ennyiriri ezo. Don't pay wrong for wrong. Buli omu weekoleko commitment, ogambe Mukama nina ensigo gye ŋŋenda okukuwa ya bukadde 2, leka ntandike n'emitwalo 5, leka ntandike n'akakadde kamu. Buli omu make a commitment. I'm telling you, our God is a God of covenant. Our God is a God of commitment and enables you to fulfill that covenant. Obudde obusinga Mukama bw'owobaako kye weeyamye mu maaso ge, yaleeta amakubo agakituukiriza. Bw'aleeta amakubo agakituukiriza abooluganda, tovanga ku mulamwa. Manya ekyo kyennyini akireesenga kigezo, alabe kye wasuubiza ky'obadde otegeeza. Bw'otali kituukiriza oba n'omuwaako ebitundutundu, Katonda tatwala bitundutundu, Katonda atwala kiramba. Ky'obola bagamba ekimu kyange eky'ekumi kireetenga kiramba, Katonda atwala kiramba. Ate ekitaliiko bbala, that which is blameless, bw'oleeta that which is not lame, naye akuwa kitali kirema, Katonda atwala kiramba. Ky'ova olaba yatuwa omwana we in full, teyamuggyako liiso, teyamuggyako mukono, yamutuwa mulamba, so that naawe omuwenga ekiramba. Kolayo ensigo yo, ne bw'oba olina ensigo gy'okoze ya mitwalo 5, gamba Mukama nkoze mitwalo gyange 5, mitwalo gyange nkoze akakadde kamu, bukadde 5. Gamba Mukama endagaano eno ngimazeeyo, nsaba ompeeyo endagaano endala ya mitwalo 10, ya mitwalo 5, ya kakadde, ya bukadde 3, ya bukadde 2. Abooluganda ekizimbe kino nga kikyaliwo, nkusaba ekintu kimu, kolayo endagaano ey'amaanyi ne Katonda wo. Ne bwebanga miliyoni 1, funayo endagaano endala ya miliyoni 10, funayo endagaano endala ya miliyoni 5, funayo endagaano endala ya miliyoni 8, funayo endagaano ya miliyoni 345, obukadde 2, obukadde 100. Kolayo endagaano, because si gwagenda okuwa sente ezo, Katonda agenda kutemera amakubo agatuukiriza endagaano. Our God is a covenant keeping God. Katonda agenda kutema amakubo agatuuza endagaano eno mu bulamu bwo. Abooluganda buli kyowaayo nga kikuluma, Katonda kyasinziira okuwangula. Njagala nkutegeeze wadde tuli mu lockdown, Mukama Katonda agenda basitula okusinga nga bwe yali abasituddeko, agenda bagabirira okusinga nga bwe yali abagabiriddeko. N'abooluganda wali abagenda okutawaana abatalina Katonda, waliwo abagenda okubona bano balabe ng'ensi ekomye, abamu batandise dde okudduka bagenda mu byalo kubanga bagenda kulookinga. Abooluganda si kudduka genda mu kyalo, n'abali mu kyalo bafa, ate bafa nnyo. Abooluganda buli omu beera wooli, tambula nga bw'obadde otambula naye ng'osaba. The Bible has told us, pray continually. Olunyiriri lulwo olubadde lwa 17, musabenga obutakoowa ate mubeerenga basanyufu. Tewali mbeera eteekeddwa okudisconnectinga ne Katonda, kubanga mwesigwa ate akwagala. Ebigambo bino mwoyo abimbikulidde, because I was in my prayer room, I saw angels, too many angels. I have not slept since last night up to now. I have been seeing a lot. Katonda agenda kutusitula fembi, gwe nange awuliriza eddoboozi lino.
n'oyo gw'obuliddeko Mukama Katonda agenda kusitulanga bw'atakusitulangako oluvannyuma lw'okukolagana bulungi n'abantu abakuli okumpi. That's why the Bible says abo abali ebweru leka balabire ku ggwe. I loved that. First Thessalonians Abatesalonike ebbaluwa esooka essula ya 4 olunyirwa 12 lugambe lutya leka obulamu bwa bulijjo buleeta abantu bukuleetera ekitiibwa ate buleeta abantu bangi eri Katonda. Let your life win respect for people. Ekyo nkyagadde nnyo so that the outsiders may know the God you serve. Abooluganda wooli tobeera kiremya wooli obeera omuntu ayanguza emirimu gya Katonda. Nkusabira olwaleero lwokusatu nga weetegekera ku lw'Essande buli omu wooli ensigo yo ne kaadi yo mbyetaaga ku lwokutaano. Bw'ogenda ku kyaki totuula, bw'ogenda ku kyaki kola ekikututte oveeyo. Abooluganda communal prayers have been banned. Ne office ya Teddy egenda kusigala nga nzigule omwana aleme kusibibwa ye aleme n'okwekwasa nti ku church tewaliyo muntu. Mukama Katonda atubikulidde ekyo ku church omuntu ajja kubaawo for purposes of attending one on one. Nze nja kuba mbategeeza nga bwe naabeera abanoonya please mbaddewo nga mundaba abali ku mikutu mujja kumpulira nnyo bwe bali tu openinga era mujja kundaba. In case of anything please genda ku church waayo ekiweebwayo kyo waayo ensigo yo waayo obweyamu bwo. Abooluganda Mukama ajja kuwa omukisa. Mbasabira nnyo n'okusinga nga bwe nali mbasabidde. I have slept with too many angels. I have been with too many angels in my house. There are still too many angels in my house. I'm still seeing them. You also and the angel outside there are waiting for this message. Nsaba Mukama Katonda obubaka buno abukozese okuwa ekipya mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Mukama Katonda akunyambire, Mukama Katonda akunkolere bulungi, Mukama Katonda ayogere naawe. Buli mulandira gwonna aguggyemu. Ove mu lockdown nga towunya mukka, ove mu lockdown nga tokoseddwa, oyongere okusinza Katonda wo, oyongere naddala okulowooza ku buweereza bwaffe, the New Jerusalem city. We have the same mind. Ayogera mu Bafilipi sura ya 2 olunyirwa 5. Leka tubeere n'omwoyo gumu ne Katonda kitaffe. But we cannot have the same spirit unless we have the same word and the same God. Bible egamba nti wamma ababiri basobola okutambula wamu nga tebakkaanyiza tekisoboka. Amos 3:3 era Proverbs 3:33 n'agamba abantu abatalina Katonda omu ennyumba ebeera wansi w'ekikolimo. Neffe tulina Katonda omu era ye Katonda atalemererwa. Buli omusaba Mukama Katonda akulungamyenga n'omwoyo we and the spirit of truth. Yatugamba tagenda kutulekanga bamulekwa, ajja tulekera omuwabuzi. The other time we celebrated the Holy Spirit Day. Abooluganda kati ke kaseera Mukama yeebale bannange atukoledde bingi mu kaseera akatono. It is the Holy Spirit Day we celebrated on the 3rd of June. Buli omu ne tugamba Mukama tasobola kutulekanga ati tulina muwabuzi, nga tetulina muwolereza, nga tetulina musomesa, nga tetulina. We have the Holy Spirit. Katonda gwe yatulekera. Abooluganda nsaba omwoyo we yatulekera era ye Katonda akulungamye akukozesa ebibye kubanga atuteereddewo ne cause kyekizimbe kye tugula. Abooluganda twegattira ku kizimbe ekyo buli omu n'awaayo obweyamu bwe. Leka olwokutaano luno buli omu kubiriza munno bw'oba osobola omutuukako genda omutuukeko omujjukize. Abantu abamu bakujjukiza bujjukiza. Neera Katonda yatugamba ekyo mu kyawandiikibwa ekyo nti mwoyo bw'anajja ajja kubajjukiza. So n'okujjukiza nakyo kya bwa Katonda. N'ensaba gwe awulidde mwoyo wa Katonda akuyambe akujjukize. Nkusabira omukisa ogutaliiko buyinike, nkusabira ekitiibwa ekitaliiko buyinike, nkusabira akaseera ka season of special grace. Nabagamba nti kano akaseera Katonda agenda kuwanguza abo baanaasanga nga bali mu kigambo kye. Be babagenda okuyita mu kaseera kano nga tebakoseddwa muliro. That's why he says, do not put out the spirit's fire. Mukama akuwa olwokusatu olulungi, Mukama akuwa okwegayirira okulungi, akuwa meditation ennungi, akuwa okubikulira okulungi, ate nga weetegekera olwokutaano ng'owaayo ensigo yo nga kaadi ebeera renewed. Ne bwe naaba nga sigikutteeko, I believe more than enough.
God has anointed my spirit to reach every house, to reach every card, because these cards mirror Christ Jesus. By the power of the Spirit, me I have already done my part. I've already done my part. I have seen every card. I have touched every card. So that on Friday we can put a very big installment onto our house, our Uganda. Because of the lockdown. Katonda atalimererwa, tagalidwa, Katonda atalemererwa, tasibiddwa, Katonda atalemererwa, tafudde, Katonda atalemererwa, wali atulwanirira, gundi gwokyassa, gundi gwokyakola, gundi gwokyalya, gundi gwokyanywa, gundi gwokyayambala, gundi gwe tofudde. Abooluganda nzikiriza bulungi, akuleseewo n'obeera n'ebintu ebyo yennyini yemwesigwa era ayagala gwe naawe otawaane okumunoonya, gwe naawe otawaane okukola ebibye. Abooluganda nkusabira omukisa ogutaliiko buyinike. Kwata Bayibuli yo, that is the standard for life. It is the measure, it is the canon of life. Kwata Bayibuli yo, gisomenga, weebuulirenga, joininga omukutu, ojja kutegeera bingi. Genda ku YouTube, subscribe, genda ku Facebook, Instagram, social media, gamba abaana ba Dennis, ba Ivan bakuweerezenga messages. Nze sirina messages za church ze baba recordings, naye abaana bebaira mu film videography bebalina messages ezo bajja zikuweereza. Nze Mukama bw'annungamya n'ekyawandiikibwa, bw'annungamya n'obunabbi, abooluganda njja mbawanga ku mikutu egy'enjawulo, ate nawe ng'obuwa abalala. Tobwesigaliza, bukozese to release others. Olumala okuwuliriza, please release others. If you want to be released, if you want to be more blessed, bless others. A blessing means giving. Buli lwoba ofunye n'otagaba, that has not been a blessing. God blesses you to bless others. When you don't bless others, you are not a blessing. A blessing is that has different channels, that has different routes to bless others. Nkusabira Mukama Katonda akuwa omukisa abooluganda, mbaagala nnyo, mbasabira nnyo. Abakume nga muli balamu, ate abakozesa okubeera obujulizi, tuddemu okusisinkana ng'omuliro tegubookeza. Mwenna nga mukupinza omuliro, nga mukipinza ekitiibwa kya Katonda, mwewala olugambo, mwewala ababatabula, mwewala ababuulira ebitali bituufu. Buli omu ekituufu waakijja amanyiiwo. Atakutandikawo tasobola kumaliriza. You are the word of God, you are a project of God, you are a hand of God. Yakutandikawo yajja okwemaliriza. Va mu bantu abakuleetera olugambo, va mu bantu abakuleetera ekizikiza, va mu bantu abakusuula, va mu bantu abakubulira ekitali mu kigambo. That's why you need the word of God, so that whichever you believe and talk is based on the proved word of God. That is the spirit of truth and is the Holy Spirit. Mukama Katonda abakuume mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Mbaagala nnyo. Peace be with you.